tuchali ku Uganda Lifestyle mwebale nyo kupanga mtu gobelera amanya nze waso Emmanuel tuli machindie wane wa Kaysam kumapesa wetuli producer mukufulu menyimba ze mumanyi lwe manyi ko lebaita Scott and Stan olwa helicopter tip Swiss kakati wana wesanzo omulenzi omu kuba yimba musayi muto bamuita Revent aine ensonga zezo kunyonyolako aine mutawanya muko okusinzira ku mbozi ye mpulide wala oluyimba olupya olwa kabako lwe baita basabisanira olupya olwakafuluma mu video effects nyingi ennyo omulenzi ono aina complain about that so Revens nkwanize kale mukama wange amanya ku oli otya ni bulungi naye si bulungi nnyo kyekiganyeka nabo bimanyi music musically musically yes ngovude kulinyala Revens le manyi gwani ni metofu amanya matofu yenze gandafi Reven okay emanya ganga matofu yes music industry maze mbaba music industry so far right now myaka ebiri okay yeah enyimba mmeka isawa yakakati nini nyimba mukaga six songs. Yes. Oyinza okumenyera uko nompa mune kapera. Ya, enyimba mukaga zenina olusooka baluyita Maria, olwokubiri baluyita ndi wanjawulo. Ngero kabakolo yakoze eki, yakuttemu. Okay. Olwo. Kati olwokusatu oluyimba lwennina baluyita gwabisobola. Yes. Olwokuna oluyimba lwennina baluyita yegwe yegwe bwemba ngogede yegwe. Aha, yogotana lugera ku lulu. Yes. Kakati olusemba yo limba lwenina obere zina video nyimbe zo mbade sina bazikolera video okay yes nenga zina relics video akema ndi wanja u yensonge singo kubere nku akaka bakutaito bajita bacha bajita sabisubira aha sabisubira ya bajita sabisubira baka ba oso kunyimbira ko mulaka ba yes olaka ba konsomo ko kuyimba ndagalo nyimbire verse mu obakora nyimbo raka ba korase nyimbo raka ba kegamba sabisubira tindibira bako sabisubira sabisubira tindibira bako bwero tebe tugendo limba lwaka bako aha ya kakati complain ye gama nti kaba kujayo za mulimba kitufu kati njagala nkubire ndi wanja wo olugo ndi wanja wo lwange rugamba korasi yalo yiba korasi ogerere ko ne mbasi kati ndi wanja wulo nachuka guno mwaka gwe tulimwa kuna mchezo nafuko wenja wulo nachuka buli kimu kitambula kifula nenge okiwulira bwetyo koransi bwe tambula kati kabako we yakutte ze verse koransi yange teyaji kutteko yakutte verse nga verse ki kati olaba ne olimbo lwange lutandika hello kukubidde kuve ne wafe twabichusa tugamba hulo kabako ye yagenze yenga akuwa mbu hello hello the same ngabwe natandika oluyimba lwange okay. Ne kabako bwati weyatandise tune ye jujayite yiye kati waliwo we nayimba ne ngamba biri asatu manyi mumu manyi naye bimuli mute mumanyi nzaba nyumiza ndi kusini kwenyini chobo manya bano banamusisi banankulu nobe bibuga feno twafuka basubuzi kati yakabako bambi awo che yakozeewo yeyagambye Bobby Wine mumujukira atenga nze nagamba Jennifer Musisi mumujukira okitegeera neye yachusa wao nagamba Bobby Wine okiwulira bulaji nekirala kabake walala we yakwata kwega sija kunyumiza wonduimba lwonna lwonna ddumala yo ku lw'obufunda lw'obudde awudde obuyina bwo nyonyola bwo nkitokisasinga story kakati bwe mbanga nina obudde lube kyasi mulungusa luyimba nga bwompeno bwompane kweno soko nyongere kati waliwo kabako yagambidde weyagambidde nti aine ekigambo kye yayimbya okuba omanyi nti munda muntu aba ayimbya ebintu okay. Yalina engeri gy'abifuulamu ate okusinziira bwe oba obiyimbya bibeera byanjawuloko katono okay. Naye nga omuntu ekintu ekikye tekisobola kumubula okiwulira kakati njala kumanya nkabako olimba ndi wanjawulo olu walokola ddi olimba olwange ndukoze omwaka nga mulamba emabega nga luli luddawo nga luli wa producer Steve M wawo Steve M yes. Onatera okulya producer yes, Steve M akoledde ba Gravity, akoledde ba Mugenzi Moze Radio, akoledde Mary Batalu, Ndugude, akoze nyimba nyingi. Alagula vile njuki ya lino bigambo. Musomesa, musomesa. Ya kola musomesa, na akola bigambo. Good life ne okay. Gravity. Ya, ya, ya. Chito. Kakati Steve M narukola. Steve M narukola. Umaka mlambe mbabe. Yes. Ani alu wandi? Nize kenyini zena lwe wandi kila, ne wandi kila muziki wandi. Okay. Yes. Then from there, njagala kumbanya. Kabako ajatia okusikola oluyimba lwo era olwo za bujjawo
kabako yenga ye simulira ngakomba wandi sinti kabaka wandika okay bwaba chikola simanyi na ye simulira ngako banga limaze mu industry wabula chemanyi bamuwandikira nagula bamuwandikira nagula atane chana uliddeko ngolo limba lwakabako eyaluwandikide ye gwagamba nti yalumuguziza wakabako si yaluwandika bamuyita na uliddenga bamuyita creator era creator singa mba mufunye mba njagala mubuzo luyimbo lo creator walujja wa okibulira singa mba kufunye creator njagala mmanyo luyimbo lo walujja wa oluyimbo olulwo olwandi wanjawulo ne sabisanira lwatonyake wantu wonna yes ngera bomanyi nti nyimba zitambula atefe abali mu industry eno obeera ku studio nga gravity akola nga kenza akola nga bawizo bakola kwegamba kiba kyangu nnyo eky'omuntu okupikinga oluyimba lwa munne okiwulira ye n'asobola okugenda mu studio endala n'alukola ate bo bayina advantage emu nti aba bayimbi sigenda kugamba nti bayimbi banene kuba nabo bakyalina ebirooto bakyalina gye balaga wabula abayimbi abasuuseemu nze bwe mbayita bwe mba njogeddewo binsaba mu nsonyi naye nga si zoleyo wabula kuba kusuuka mu kuba kati bayina ebirooto goloza Kenzo wali wayagala ayagala naye abeere nga ba Chris Brown abeere nga baani kitegeeza naye akyalina ekirooto abatanafuuka munene wabula asuuseemu kuba n'abali wansi kati abo abayimbi abasuuseemu omuze gwe bayina ate bambi mbasaba mugukomye kubanga kyemuli naffe kye twagala okubeera okiwulira kati abo abayimbi abasuuseemu kye bakola ye kasita awulira oluyimba lwo waddembe n'okukubira producer ndindi mu kujjawo ntegekera puroguramu bweti ne bweti of which nze kyesitasobola nga nze omuyimbi omuto kyesitasobola ya ennaku bbiri aba amaze oluyimba feno gye batwetololeza mu studio komawenca komawo luliwa kyaliwo gundi yebyo ayina omukisa nti tebabikola sente zibaawo nga n'ekirala nti ye kati tusooke tuveekawo ndyoka n'okuluyimba issue ya luyimba wala baddeko ne kabako mu kifo kyekyo kabako musisinkana ku shozi ngamba nga mukola production nyimbe wa Steve Lee wolobla byo sikolanga ko business na kabako yonna oyina ekirowoozo nti creator yeja kuta oluyimba n'aluwa kabako kubanga engeri gye bali nti ye yalumuguza ye creator wolobla byeko wantu wonna ne mukola creator nali mulabyeko ntera omulaba ku ma studio ag'enjawulo kuba ndowooza awandiikira bayimbi wano wa Steve Lee mulajangawo awa Steve era atyako kubanga yali azzeeko kuba ku buli producer wa kabi ababa bajjawo aba bawandiisi bajja ne bakola demo ne bazirekawo abayimbi ne bajja ne bayimba mu nnyimba ezo we batu bazitunda yes kiteekeddwa okubanga kuliyeta yajjawo ate ng'ovudde ku ekyo ayinza okubanga yalusanga wantu walala kubanga oluyimba luno olwange walugabako ku WhatsApp Facebook na wala yes kubanga luba lulina okutambula mba silukoze lwakubeera ate ku mikutu gino OABs YouTube ne wala OABs bo mbadde sinalusaayo nga kyenjagala njagala nsooke nkole vidiyo yalwo ndute Relics video when najikoze nendute when najikola nenditeka ku YouTube yes wajiteka ku YouTube Relics video eri baruno ndi wanja wulu yes ku YouTube ku YouTube ruli kuri ku channel chi YouTube manya chi beruli kuliko King Raven yes spelling eri nyeri yandi agadde okululi olwimbo alufune ku YouTube eyandi agadde okumanya oluyimba olwavaamu oluyimba lwa kabakule bayita service umira erinnya lyoteekamu oteekamu King Raven eri K I King Kingi then Riven otekamu RI double V RI V double E N Riven yeah Riven yes now we singo kwa oku to say currently oyirimba runo rwagamba le bayita ndi wanjawulo alutuyimbide muko kasambo agala okululira mu jaganda ku YouTube ye ku YouTube wani kama chigamo King Riven King Riven ndi wanjawulo oba wani kechigamo ndi wanjawulo by King Riven obengo olufuna okusakulemie kakati abayimbi abatumi na problem ebiseera bisinga omuntu afulumya tuniye nga ne mugibuukira olusinga munonyezaako byammwe kansuye kyendooza kikyekirimu kakati bannaeffe ŋŋambe nti waliwo ensonga abantu bafaani gye batategeera bulungi munnaye naffe tuba tubasaba mutuwa omukisa tusobole okuleeta ensonga zaffe tumula we twogerera nga tulowooza nti bwe tunajja ne tuvaayo mu bantu ne tubagamba nti luno oluyimba lwali lwange abamu mugenda gamba weenoonyeza bibyo okolaki abalala ne muvuma ekyo nange kyemadooza naye nga amazima si bwe kityo bwe kiri nze mba nina obulumirwa bw'ekintu kyange yensonga lwaki mba nvuddeyo nange ne nkyogerako oba nkompasetingira oba tukola tutya
Netula vanti ekintu tukibalansinga nze mba sigenda kuviira mwao kubanga nange nateeka mwa magezi ganga amaanyi gange ne sente zange nze sigenda kulukola nduteeke wali ndutuuze kati mbuzaamu mwe manyenyo music oluyimba ziba nga verse almost kuba verse baziba zitwistinga kitegeeza saabisanira saabisuubira ne muwanjawulo toza two different songs kituufu okujja okuyita nyimba yakikola kiti era singa tumaze singamba olwokufuna kuitigwa music nandibadde sikiwanyo na budde bwange Kati wajabu wole se tambula nga lulu tanga bishi. Basi zoge ne chintu chechimu. Kati omuntu tajja kuleka kuuliriza luyimba lwa kabako na uliriza olwange. Okiwulira. Kubanga oli aba susemuko kunze. Kati kitegeeza olwange luba lugenda kubikibwa. Veewo nga sina kyenfunyemu. Yes. So, ngako kimuripin kicho yagalo yambibwe. Abali ku lifestyle n'abana kulaba bonna benjawulo basinzira bulomu. Ngoko yagala ki specifically? Nze kyenjagala. Kubako utwala wani nani? Nze kye njagala kabako. Okay. Njagala tutuule twogere. Ombulira omuntu eyakuwa oluyimba lwange. Okay. Kubanga munnange nayagalako okuvaayo ku kino ekintu nga batusigamu fiya batugamba biki biki ebyo by'otambaala gw'otambaala biki biki. Naye kabako mwana wa taata njagala nkubuuze bulaadi. Bw'obanga gy'oli oluyimba bw'obanga sigwe waluwandiika jangu tulabagane twogere oluyimba ombulira eyalukuwa. Nange nkubulire luli bwe luti ne bwe luti ndeeta obukakafu obulaga nti oluyimba lwange then gwe kennyini nnyini kuba nkimanyi oli muntu ate fenna tuli bayimbi gye tulaga tuye twesanga okitegeera ojja kunsanga ewantu oba nkusanga ewantu okiwulira tetugezaako kukozesa nnyo kibuli nti maanyi oba feemu aa twali tudde fenna fenna ne twesootinga ne tutegeera kyekyo muganda wange kyensobola okugamba zeze nsonga muzulidde ez'omuyimbi King Raven eyayimba akayimba ndi wanjawulo mbadde nsaba nga sinasiibula adde mwannyimbire mu luyimba ndi wanjawulo ddamu linnyimbire mulawulindemu oluyimba lugenda bwe luti nze kati ndi wanjawulo nakyuka guno mwaka gwe tulimu akuna mucyezo nafuuka wenjawulo nakyuka buli kimu kitamula kifuula nnenge wulira ebintu byakyukira ddala okusinga bw'obisuubira n'abaali bambala n'abatuuka ne bannewala Jennifer Musisimu mujjukira nankulu w'ekibuga kati yasubula mwowino n'eriyasi Lukwago Lukwago ye IGP Uganda Police Force abasubuzi bawanjagira kati mama Fina anti ye nankulu w'ekibuga afande Kaihura Kaihura yafuka wadde ni mukomera jamani ndio kyo kugenda abasajja wano bannayi anyway oluyimba lwo uploadinga ku YouTube oluyimba olwo mbadde kyejjendwa uploading ku YouTube nga bino ebintu bitandise nga nze nali nsuubira nti ŋŋenda kulukweka soke mbeere nalwo mpaka bwe nnaggyayo ekintu kyange mu bulambulukufu naye ate nagenda okula nga tekijja kukola kulutuuza ng'ate olwo oli lutambula nange nensalawo oluyimba ndute ŋŋenda uploadinga ku YouTube yes omwezi nga gumu emabega yes we naluteerayo ye mulenzi King Griffin mumulidde ayogedde byayogedde wano n'akakasa ng'oluyimba luli olulwe bwe lwali olulwe olwasaabisaanira kabaka oluyayimba ye oluyimba luyita ndi wanjawulo okusinziira bw'atugambye wano so tunabiraba gye binaava tujja kunoonya ku Steve M eyakola oluyimba yange okuteterako ebigambo bye nga producer waalwo nera tulabe engeri gyonafunamu kabako naye tunulwe gye lwakola ki gye lwava ensonga za music okubanga bbibwa mu Uganda oba music okubanga ali duplicated ata sigwe gusose ali common tuze twabanga entalo nyingi nnyo kuwakanira ennyimba gundi wampanika oluyimba olubi gundi wakola bwoti oluyimba ne mutwala so many issues nze wasu Emmanuel nkola ndiga Wycliffe Sally tubadde wane wa KSAM KSAM kisitu yuko ya mulamusizaali munde kale kyezo